Alright, tubala msizana tuweba za kubanga mtuweka seko, yonaje msizira kubanga mtulaba. Tukomye ono olwaleero tuyina nsonga gye twasuzizza eggulo y'abaami abagenda okwanjula nga tebalina ssente n'ey'abaami abaleka ssente z'ebijanjaalo ate ne bakomawo ne bali enkoko. Naye ndowooza tusookere ku y'abasajja abagenda okwanjula nga tebalina ssente. Twebuuza ddala kyalibadde kyavunaanyizibwa omuntu nga tolina busobozi bugenda kutwala bintu ku buko ebyokwanjula, okugula kilo za sukaali 3 oba 5, ogula obunakani bw'omunyu, ogula obuntu obutategerekeka, ogamba emba ogenze kwanjula, oba kyalibadde kyetaagisa n'osooka n'omala okwetegeka n'olyoka ogenda okwanjula kubanga si byampaka. Era twebuuza abantu bano abakira ku makya ne bagenda n'obuntu obutono, baba balina pressure emabega yaabwe ng'abakyala batibataddeko pressure okuba nti bajja okwanjula oba kubanga tuzze tukiraba enfunda ez'enjawulo abakunga bajja nga baleese obuntu bwe buti butono nnyo mbu bazze kwanjula mukyala. Bano abantu kye tugenda okwebuuza ddala, wabaawo ekibasindiikiriza oba bakeera bukezi ne bagamba twagala kugenda kwanjula? Era twebuuza kuba kujooga oba kubanga bw'okeera ku makya n'okwata kiro za sukaali 5 n'ogende waba w'omukyala n'obutungulutungulu obuntu obutategerekeka nga tewali akuwaliriza kibeera kiki? Maxson, esonga eno ogiraba emirundi mingi, babalaze ku mawulire. Tugenda kwebuuza lwaki abantu beeteeka mu bintu bye batasobola nga tewali abawaliriza? Buuza ku bantu abo obabuulire. Mbalamusizza mwenna abalabi baffe abalungi abasinze nnyo okutwagala, abasharinga vidiyo zaffe, abasubscribinga, era nga tubakubiriza nnyo musubscribinge, musharinge vidiyo zino zituke ku bantu abalala. Bantu bangi bazeetaaga, naye gwe abagirabye olwaleero tuyambe usharingireko n'abalala bafune kuginwa emiramwa, kubanga buli lunaku tubatera emiramwa mingi ate nga ajinza okutuyamba naffe kennyini tuyambiramu n'omulala gw'osubidde ogusobola kumuyamba ogwo omulamwa musharingireko ate timwirabire n'okusubscribe nga ku channel zaffe zonna nga bwe ziri. Ojja kutwegattako ng'oyita mu komenti nga tukubaganya nawe ebirowoozo ku nsonga eno ey'omwami akeera ku makya n'agenda okwanjula omukyala naye ng'atutte obuntu butono nnyo. Ki ky'olowooza ku nsonga eno? Naffe tugenda kuwa oboolyawo kye tulowooza ku nsonga eno. Maxson, omuntu nga tolina ssente kubanga saagala ekintu kino ky'okwanjula nkizimbye nnyo kubiri ebintu ebingi ennyo, waliwo ekintu ky'olaba ekyetaagisa nti omusajja osobola okugula akasawo ka sukaali oba obusawo bwa sukaali bubiri, n'ogula akasawo k'omuceere, n'ogula katoni y'omunnyu, n'ogula ekidomola ky'amafuta oba ekyabutto n'ebirala, n'otwala bokisi ya sabbuuni, n'ogenda ng'olina ebintu ebisamusamu. Naye waliwo omusajja akeera ku makya n'akwata kilo za sukaali 5 ne bakwata okugamba obuntu nga bwe baleese bugwira mu kaveera akabulaaka ne bajja mbu bazze kwanjula ki mukyala. Ddala abantu abo boogera ku ki? Tebali mu kuswaza kitiibwa ky'abasajja? Ekituufu kyo kino ekintu ky'okwanjula ndi ekintu ekyanjula omukyala kye tumanyi guba mutwalo gwa 5 ebisigalidde biba birabo. Era kye twasooka kwogerako luli mu vidiyo zaffe ezaasookera ddala nga tukya complaininga ku bazadde ndi abazadde abasinga bafudde ku byenfuna ne batafaayo ku bulamu bw'abaana baabwe. Kati olwaleero tukomye ku basajja kwe juzi oba eno wiiki oba eri ewedde waliwo omusajja gwe bakubye ne bamuwulisiza n'emiga yajja n'obuveera oba tosize gundi buno bugati bwa 2.5 walinga mukaaga bwajja nabo nga tiwali kintu kirala kyonna kyataddeko. Era yatredinze nnyo ku TikTok nga bakulaga omusajja yaze n'emigaati yaze kwanjo yasubiza kujja n'abantu 2 ne bajja abantu 3 nabalabye. Ekirungi wabalabye omusajja bamukubye n'emigaati gye ne bagiyuzayuza ne bagimukasukira omusajja yadduse buddusi kuva ku buko. Ate si yoyo yekka, bangi bazze balabikira ku mawulire, ate abatalabikira ku mawulire be bangi nnyo. Naye twebuuza lwaki omusajja otuka kwe that extent n'ojja n'emigaati 3-5 ow'obumukyala? Pressure kijiba omukyala abakutaddeko pressure ndi jangu waffe bakulabe ati nze ekisinga okunewunyisa osanga omusajja bwatyo ng'omukyala yamuzala muddaaba omukyala fine oba wamusanga kukubo wamusangawa n'omuzalamu abaana 2-3 nga togenze ne wasinga okukyala
nibata kuteka kwe mbeda yuna na ee tona funa busobo isibu neo paki nze migati etano esatu oze kwa anjula, oze kwa anjula. Chichichi vakuchi nga wasobola kuzala abana basatu omuchala ngatiba kumanye wawe na ee chichichi vakute echiba chikuta deku pressure ujio kolechi pressure yeah. No subida nti omuchala ya majita deku ba okutuka ku ex-state eno eo kumanchia janu omudo ufana gana buwebutio echichu yo pressure ranjiteka kubachala ndia bachala basinga weba agale bino ebintu by'emikolo era nobo basidingo wena sendezo bintu by'emikolo kumusajja tebitu twala nnyo pasente jo kubiyagale eri wansi nnyo no muchala ya singo kwagala weba singo kwagala kweba agala ejo chitibwa babimbe mu nekati twebuza otadewo pressure kumusajja azze nakola omukolo ogwo gw'emigaati omukaaga ne kilo za sukali bbiri oba ofunye kitiibwa oba oba ogenda kuswala buswazi bano abakyala era kina ekyenkugamba buli lunaku nti abakyala ti tibamanyi kibaagala abakimanyi nti bawe talina kyalina naye namuteekako pressure agenda koleki ayanjule ngeno oba ogenda nze kitange mwangu nnyo nobojja n'omulabako bulabe katonda kyolesi byebyo bigambo byebaogera Maxoni omala sala dead Maxoni ensonga eno bweto bweri naye bwe tuddamu ku k'obuntu omukazi akugambye waffe tebaagala bintu gwe ne bojja buzine bakulaba gwe ng'omusajja toyinza kwebuuza mu ddala newankubadde omukyaladako omusajja ddala ddala fine osazeo omukazi akutaddeko pressure naye ng'omusajja alina mu kubongo lwaki tosoka none we tuza munokola budget yo nga gwe nti abantu basinga mukulu shidi agenda nafulumya budget ya millions 12 oba 5 naye n'omubuuza fine ku budget gy'ofulumiza oyimiridde otya nawo meka nakulaga nga alina ne kumi nga taliweza budget ya milioni 10 oba 5 naye yakulaga talina muyadena mitwale meka 10 naye niwe buzakati gosubira ani agenda kuwa zino sente ambu mikwano jange ba ate wensange ndi wabanga ina family ndi ina tata mama everybody relative abanyweddemuko ndi asobola kubesi bako ne wensange ye muntu ataina the family member no no ndi omuntu ali awo taina tata taina mama naye ayagala awasa omukazi aspending emillioni 10 atumide mikwano gye oluusi nga ne wabwe mu famire yasingayo yasingayo kuba nga ayimiridde ate ne mu mikwano gye timulimu mukwano gwo ayimiridde agenda kumuwa bitano bagenda mbuwa etaano mutwalo ebiri bwe bityo nanyigi n'otuuka n'okunyigira mikwano gyo ndi tibakuwasiza mukazi niweebuuza gobambo musajja kikaaki wagala tukwasize mukazi okuva mu kukyala paka mu mbaga amazima ife tugenda nyumirwa emikolo ekiro oba ogenda kunyumirwa tugenda nyumirwa fenna obwananyini bwogenda okufuna ku mukazi bubwo omukazi abawuwo ekiro bwe butuuka mwebakabo babiri nimunyumirwa ensonga zammwe ku pointi yennyini eyo bano abasajja abateekayo ne babasondera abakazi bwe yesanganga waliwo abantu abamu kubasonda embaga ng'ali ne mukyala we olowooza kibeera kitya okubanga njagala tutambula empula mu nsonga eno olaba ensonga eno tusobola okubeera ku mukolo ne gukutuulamu n'enkwata sente nyingi n'enkuwa neteeka mu mukolo okimanyi osobola okusanga omusajja ng'akwagalidde omukazi oyo omukazi wo nyo ate mwekiri kihappeninga ayagala kwesasula sente ze neziveeyo ati omusajja ajja kwesanga ng'ateeka mu miliyoni z'ettaano gwe wateeka mu mitwalo gyo 10 gwennyini mukyala wateeka mu 10 kyaliwo n'ateeka mu miliyoni 5 bwatula n'abalabalamu ate agenda kulaba kikyala kibiri biyita bwe kiti kimuyita mu maaso ng'alaba asigala nga tali nga lwaki takiyisa mugaani ate nikigera nikizuuka ate abasajja batumbaavu nnyo ate nanyumiza ne mukyala we kennyini ntimukwano gwange oyo singa siye omukolo gwali tegujja kuyimirira nti oyamba miliyoni zange miliyoni 5 yeyakola kino yakola yeyatazimotoka yaleta biki ndi omukyala naye bwakitunulamu kati omukyala wano mukumwebaza mwebaza kwegamba alabira ddala ali anoonya engeri gyagenda kumwebazamu nga tagiraba okimanyi omusajja bwagamba ku mukazi oyo tayinza nakusibamu
ate abaye naye kilala kyonna kyasobola kwogera ne mukazi kenini aba alindiridde kimu bamugambeko bamugambeko agalule bugaluzi maguru bayo kyamasiro akusare watukawo kusongeyo ata kyaina kiddako amasiro baba alina okugoca asasule obukadde butano esogeno tetuli mukugibalatiramu esogeno okulu gwe wenna agenda okera ku makya ogenda okwanjula mukyalawo kitegeere nti bagenda okuteekamu ssente bwe banaaba si bantu balamu muyinza okumaliriza nga mulimu abaagadde okunoonya ssente zaabwe engeri gye zivaayo alina okwesasula n'abaana asobola kuzaala ujja kwesanga nga kyali ateekamu miliyoni ziko kati kino ekikyala engeri gye kitambula bwe kiti lino ebbina kanzaalemu ku baana babiri ezange nzigi butuleko ku ssente zange era basajja mmwe twegendereze so bwe tonde ku nsonga yaffe ey'okuba nti abasajja bakeera ku makya ne bajja mu nzijja z'abakadde b'abakyala mutuufu nga tebalina kye baleese baleese engalo nsa amazima gennyini nga bw'ogambye nti puresha ebeera y'abakyala naye gwe omusajja gwe bateekako puresha tosobola kulaba bw'oyimiridde tosobola kugaana yesu omukazi akugambye jangu nga bw'oli ewaka bo tebafa ku bintu omukyala oyo naye akulimba ayagala kwagazisa ku bantu ogenda waabwe takugambye jangu nti omubwereeri banange baba tolina ssente sobola gula sukaali busawo bubiri mucyere busawo bubiri munyu ebintu ebitegerekakategerekekako sigambye kitwale motoka namba ni atlist twaleko ebintu miliyoni nga 2-3 oba oguzeeguzeeko ku ki ebintu ebitegerekeka naye omusajja ajja n'ebintu bya 20 mukaveera nti oze kukyalo wabwe wa mukyala imagini bali abantu aba bategese omukolo batademu ssente zaabwe buli kimu nga bategese bulungi bona batutya emigaati walabye balese tendi balese bidongo bategese bulungi bamutegede n'oluwombo naye emigati gyalese nga tikigula na luwombo lwegokulwagenda okulya bakutte miliyoni zaabwe 2 bazitaddemu okubategekera ebyokulya kyokka muzze nga bwe muzze naye mulimba nnyo basajja mmwe basajja tweke mulimba nnyo era amazima gennyini okusooka nali nga siwagira bantu bakuba basajja abo naye nze n'olireetera esagalika ewaka nange nkuyisaamu babakubira eddala nkukuba amazima gennyini ate si jangu obanga biganye ebyebirabo nti wajja wattaata n'akusalira omutwalo jangu n'omutwalo bategeere nti ebirabo biganye naye omutwalo agulese nti ebirabo mubafere abali mugundi ababa bazze ngae bannange olwaleero tubadde tuleeta mutwalo gwa taata gwe yatusalira kale tujja kukomaawo tuleete ebirabo byammwe akisoni oba abantu bana bagenda okujja okukyala nga famire eno eyewaba omukyala be bakijanjawaza ne bateekateeka omukulu nga bali bo babadde basuubira kujja kutuula mu nnyumba ati kakati ndi kyonna nga bwe kiri muba mwakitegeera n'omukyalamuli ekyapening eno omukyala abakubuulira ndi nebwoba nga waliwo abakikola nga kya munju era omukyala yalina okugamba engeri gye tutayimiridde bulungi kangende waka mbanyonyole buli kimu kigwere munju era kyensubira ku basajja oba nga tolina bulungi akasente njogera ne mukyalawo that communication ndi munange tisimiridde bulungi naye kyempadde nsaba kye kino gamba taata oba senga biki bonna bajje bina bigwere munju ekyalo kyonna kirimu okumanya nti emikolo gya happenings kwe bino bintu fine abakyala baagala nnyo ebintu byamasaebikiriki osenaari eno gyobadde oyogerako eyaka happeninga jjukira baalaga n'obungi bw'abakoti tugenda kujja 40 ekitegeezabajja basatu ekitegeeza bwe mulaga nti tujja abantu 40 mukitegedde nti tugenda ku mukolo munene abali bagenda kuteekateekera abantu 40 buli omu bamutegekedde oluwombo bamutegekedde ekyokulya bamutegekedde ekyokunywa tunuliramu ssente zezigenda okuyiika ate ezo sente baba bitaddemu dda mwakofaminze nti tujja nemutuka ku last time muze bantu basatu kale muze basatu tetukkiriza nti olunsi abalala balemereddwa okujja naye mujje nga mubajeti nze omanye nti bali abantu batadde miliyoni zaabwe nga 2 or 3 at least tuzitowemuko miliyoni 5 tumanye nti tukavalinzegye bali nga bateeseteese bano abantu abali ku mukolo bandigiridde eyandibadde yabako naye singa bano abantu abasatu bajja nga bazitoyemuko ngaabako nga bwe babeera ngaebadde baze basatu naye ebintu bye baleese
n'abantu benyini be basituka mu kidala ne bagenda ne basitula ebi webale nnyo ne muze basatu muina emigati esatu lwaiti bajibakuba so kakati ekisooka tugenda kubiriza abakyala mulekerawo okupiika basajja bammwe emikolo aten mukulusidi si bakyala bokka nezichachi zetubeeramu nezichachi omanyi chachi nga yakutaddeko kazituowasa omukyala si bakyala bokka nechachi naye ebeera ntuufu omanyi ebiseera bisinga omuntu buli lwolwawo nga oli wekka nobaaoliwekka mukulusidi ekyokuva ewaka tukiveeko ndi toyina busobozi wafuna omukyalo ali waka wamuzalamu n'abaana ekyaki ebeere bakubiza kutongoza kukola mikolo gyakutongozamikolo emikolo naye ka puresa nawo nikakutulamukwa gwe tujja kubeererawo kyaki basubiza tujja kubeererawo tujja kukolaki otuuka ku lasiti okubikola buli omu ne yeewogoma nabeera ku bibye kakatinaye oli mukwogera oza tujja kubeererawo okiyingiramu ku lulongokim omusajja yenna olina okukiyingiramu ekyo kintu ng'okimanyi atalisibwa ku bajeti yange ya miliyoni zikumi ninako miliyoni zimunaana ndi n'oba nga tiwali mukwano gwakuwadde wadde nusi kikumi osobola kukyekolera naye miliyoni kumi tolinayndi bajeti yo osobola kugisala 50-50 niwo byekolera nogenda tegulimiriro sukali bwoba wagamba nsawo nyadda ku bbiri genda ngaosalako tematematematakati olaba era bwoba olina ttaano tojja kubulwayo bakuyingirabo bajjakusikako otuke ku musanvu nze mukulusidi kyenali ndowooza omusajja wandigenza okuwasa ng'okimanyi omutwalo ogwo tebagusondera yego onaokugwegulinagendako ku mukolo ogumu sigenda kunyumya mboozi kubanga buli lwenjijjukira yancayo okuwerekera abantu abagenda okwanjula yancayo okuwerekera abantu abagenda okwanjula twatuuka okubanga nyina kukuba Kampala bansindikira esente zaali ku simu zonna nga ziweddeko omanyi okutuuka n'osigala ngaoli mwerere wabula bwewerekeddeko bwerekezi munno genda mu mikolo gyakwanjula gino emikolo wamubeererawo gwe owerekeranga omuntu agenza okwanjula ngaokakasa nti olinamu sente kuba mutuuka nemulaba nga muli mukuswala biganye aniye atuba nga takyaswala ye aba takyalina kyayogera omuwerekedde ngemwe muswala ye omugole abeera wali ye nga talina kyagamba wabula mwe mulina okwerwanako buli omu nalyokaulira olwatuseeko kwejo emikolo gyokwanjula abako ne batandika okwesondamu akaseera bwekirinaye nga batuuse ddaku bwebibeera nze gambye kolo nawulira omukolo mbu ate ebbasa yasenga ebulamu ebbiri bbasa ya taata timuli kirimu ne batandika okwerumalumaako nogaba bannange abasajja twetereeze mukyo so mu mbeera eyo gwe bwowulira nga tosobola nga tolina busobozi obwo omukazi ne bwakuteeka ku puresa etya togendayo namwe abakyala mulekerawo okuwaliriza babbabammwe omanyi ekiri waka gye tubeera omanyi obusobozi bwaffe omanyi enfuna yaffe nekyonsindikamu yesu oyagala ekitiibwa ky'emikolo naye tugenda kumaliriza nga tuswadde kubanga bwenna jjanga nina obuntu obutategerekka togenda kufuna kitiibwa kyobadde oyagala ate omukyala yasinga n'okuswala ogenda kuswala buswazi kasajja ke yafumbirwa laba obuntu bwe baleese okitegedde kati tugenda kweyanika olwo byebadde batumanyiiko bamalirize nga bakoze eki nga batutegedde so nja kusaba abakyala mu mbeera eno abaami baffe tuleme kuba nti tubapeeka emikolo tubalekeye ti enewe mugambeko kuba ffe tuli bakujjukiza era nga bwogambe nti ffe omutima gw'emikolo tetugulina nnyo omukyala gwolina okumbeerako bw'olaba nga sinaba kutuuka mu mbeera ndeka ate omukyala beera fene obanga obyagala omusajja buli zaaleka okamezaolaokasevingiko ate ensonga ekyamazima jala tugendeko mubazadde kisuse nogaa ninawo miliyoni zibiri naye ngaenya tetenkanye endala bbiri miliyoni zinya kisobola kuekintu ekiriyo okiwa obudde oweze miliyoni zobbiri omugayo omanyi tugende tukyali waka ina miliyoni bbiri njagala otandikireko nange mwenyine yawe nja kufunanakuva nnyo okulabika nti ngattako atebwefuunayo ebbiri n'omukyala nga yateteenga zebbiri n'emikwano ne bambaka kadi miliyoni zitano zitwalira ddala ebintu tugenda tuzitoye oba kitegedde
So mumbere yo, abami singamba musabasabye mikolo, nora banga tebanaba kunywera, nkwega iri de, musoke muli indeko, emikolo fenda tujagala. Nafe twagala okujiewa mwe, na yoro wangere mida tukute muko. Sagana kujia kuswa zanga wali mkungu wakanya. Hei, wangube migati. Ochimanyi mwe muka mawa wakate nubeda utaro. Nongo chara. Agenda kuyomba, agenda kula vichi wanswazi. Asobola kuyomba, noche asobola kumazamu wakanga tori ya chaguru, chegure chechegure. Iye, cheche, sawo yomwenda. Chuka. Ye ya mita andika. Ye ya miwaliriza. Kakati vigenda kuvaa mwuru yomba. Mwuru mwe kweswaza. Abasajja baba tebalina kasente mubaleke bubanga bakafunye bajja kubanjula bakana bakaganye mukama yasinga okumanya kubanga naffe twagala naye obusobozi bwe bukola ki bwe butulemesa mu mbeera eyo so abasajja abagenda okwanjula nga tebalina bakwetegeka nga tolina kasente n'otwala kilo za sukaali emu bbiri ku mukolo mbegayiridde ogenda kuba weswaza weka ekyo omukyala kyakugamba nti jangu nga bw'oli ewakati baagala bintu bambi abaakulimba akuba jinja mtisaka gezako kusenda sendo kilize. Gwe wanabi kugamba, wenyweze. At least, hoge nene bito mtoto. Basigarega batoto mabagama, hii, atusende muko. Atusende sukari muko, nega basi miesi miku. Sukari yali desa at least musawo musatu. Nengo olese bubili wakamu. Danyo kugena ne chino tano. So, tumega ili denyo basebo, mweberiremu. Bumba mwagalu geno kuchala, musoke mkunganya kasente. Atena awe, alina budget ya milioni kumi. At least funa catch tundu cha budgeti. Uliokuta andike, leka kumenya banu. Uline mituwalo kumi, uline mituwala atanu. Koze budgeti ya milioni kumi. Bani yaba gendo kulete nizikandeo. Tujia kubasaba, nobu umbefu, tetubala umbie, tetubala gide, wabula tubasaba busabi mchuse mumu umbeleyo. Maxo ni doza tuve wano, tugenda koma una mwe avali ya enyama ze mutambu ze. Mwela wa.